Wambwa tatera kwelaba kimuli ku nnyindo ate oba oli awo negoza de na yakubira engoma nozina lwaki ntandise bwentyo nsinzidde ku neyisa atenda gire gye yeeyisizzaamu eri maama ngagezaako okumubreminga nti lwaki yakiriziganyiza okwetondera Kimera oba okwetondera Angela. Yes, ensonga yandagire gyabadde ayogerako ebadde ntuufu naye ajogedde atya ajitandisa atya mama amukutta atya senga ndagire abadde mukakamo nagamba nti munange mama nakugamba bwenti ne bwenti era tosanidde kola bwoti ne bwoti mbadde ngenda gamba nti ndagire mutufu naye enkwata nze ndagire jja kutemu ebintu bino ndaba kulwange nga si ntuufu gwe kululwo okirabo otya era ndagire wamu ne Kimera ani atayinza okutula mama stress ani ayinza okuletera mama presa ndagire yayinza okumuletera presa oba mam oba Kimera yayinza okumuletera presa tubera n'ebintu byetwagala okwogerako oba oliawo nga bituufu naye enkwata gye tubikwatamu ate yinza okwonoona obwononyi kyovolaba ngenda kugamba nti big up tunda Kimera na Kimera ye mwana omutera yensonga lwaki nkugambye nti negwoza dda asobola okukubira engoma n'ozina na Kimera enkwata ate gyakwatamu ebintu bye yandibanga esingira ddala kinene kuya Kimera ate oba oliawo nekuyandagire nti Nakimeranga Nakimera asobola okutunula n'agamba nti mama tatekeddwa kwatibwa bwati mama ensonga yino ate ensonga eno atekeddwa gikwata bwati nsuubira nti Nakimera yaliwo olunaku Kimera lwe yajja ne lwe yagamba nti agenda kuleeta ani agenda kuleeta Angela naye yatula n'ayogeraganya ne Kimera n'amulaga nti embeera eyo si ntuufu era mama tasaanidde kwetondera ani Angela natakoma okwo n'atuuza mama nga mama n'amugamba nti mama totekeddwa kwetondera Kimera mama Kimera yatekeddwa kubeera nga kwetondera olw'ensonga nti omuzadde takola ki omuzadde tasobya yes nda Kimera yakwata ensonga ze za kintu kikulu nga mama tari yakitinze nga mama tafunyemu kafeiti konna era nga mama asigadde mu nnomo ye era mama namuwa ensonga ze nga mu butufu olaba nti mama wali ali comfortable naye kusaawa eno ndagire nga yomba mama alabikanga abadde abulako na katono nnyo preso okubeera nga zikola ki nga zimukuba ate ng'agenda kwonoona bwonoonyi ndagire nga ndagire agamba nti mama yakuza bubi Kimera naye bw'oba olaba ndagire ye yakula bulungi we waawo nga ndagire ensonga gy'abadde ayogerako ntuufu bwati bwe yandibadde abreminga mama we nakugambye anti mu butufu tutunulira filimu zino ne tuzifunamu ebyokuyiga bingi nnyo naye ate waliwo n'ebintu bye tutunulira nga mu butuufu oba oliawo totekeddwa kubeera ng'okola ki ng'obikola kati kino kibeera nga mu butuufu kibanga ekikuyigiriza okwata otya maama wo singa maama abeera ng'ali mu nsobi osobola kumuhandolinga otya n'asobola okubeera nti ategeera ekyo kyennyini ky'obeera oyogerako nze no ngamba nti ndagire bwe yandibadde tasiima Kimera ku dawano yandibadde atuuza mama ate kimu kyakubiri ng'omuzadde tasobola kera kumakya n'agamba nti ono omwana olw'okuba yansobya kamute kankole kingera bw'olaba mama bw'amugambye nti nze kyensinga okwagala njagala nkolagana njagala abaana bange mwenna mubeere batufu nti mama nga mama ayina ebimunyiga ku mutima eri Kimera ayina ebimunyiga ku mutima eri Ndagire naye ayagala one family ayagala ye ng'omuzadde asiriikirire obulumi butuuze mu ye wabula abaana be basigalenga bafuna essanyu basigalenga bali kimu kino mama kyakola kintu kirungi nnyo eri era kiri 100% nti olwaleero mama asobola okulumizibwa ne yeefuula omusiru naye at the end of that day abaana be basobola okubeera nga bazze kimu ne bamutegeera ate n'obulumi obuli ku mutima ne bumuvaako naye oboolyawo singa mama asiba obulumi buno ku mutima naye n'ayomba naye n'aliya kitinga ate ebivaamu bisobola obutabeera biki obutabeera birungi nze no ngamba nti enkwata mu butuufu ndagire gyakutemu ensonga zino yandiyagala n'okuba embi
kunkwata chimera je yakwata mu ensongaze. Kubanga toyinza kuyimirira ebisere toyinza kuyimirira ku muzaddewo no reactinganga ndagire bwali reactinze ebisere ebisinga nti fenga abaana ab'obuwala tusobola okuzza emitima gy'abazadde baffe nti bwe wawo ndagire bwe yandirabye nti maama akomezaawo kimera ne Angela bajje bamwetondere yanditudde mu bukakamu namugamba nno munange maama nakugamba nti tokotoleta kimera tokiriza Angela kumwega ijja bwabanga mu butuufu Obadde oyagala kubeera nti tukolagana oba wabeerawo embeera kimera yennyini mutuuze kimera yaba akwegayirira so sigwe kubeera ng'okola ki ng'omwegayirira nti n'omuzadde n'asobola okuba nti apiikinga ekintu ekyo lalalani okulekanira waggulu maama nakugamba twetondera kimera oliwa mukazi gw'otegeera oba mukazi gw'olina amagezi nti eŋŋamba gy'ogambyemu omuntu yengamba yenyingiza jasobola okuyingizamu ekyo ky'omugambye esawa ya lero mama katono presa zimukube ngate zigenda kumukubira kundagire kwa mama asobola okutwa nagamba nti nina presa za kimera ate n'omwana wange yandi tudde na ngamba kino na kino na kino na yayombye buyombi na yali yakitinze wadenga Oluvannyuma ennyo ndagire ategedde ensobize nakakana ku mavivi nasobola okuba nti yeetondera maama naye ate ayinza obutajjaawo kiri kyasoose kusiga kubanga singa mu butuufu nakimera tamuzizza ku bbali nasobola okumuyita n'abaako byamubuulirira oba oliawo senga maama zembuyaga ezikola ki ezikunta so njagala tutunulira ebintu bino mu butuufu n'obwegendereza oyinza kuliya kitingotya ne muzaddewo singa bera akunyiziza oyinza kumugamba oti ekintu nasobola okubeera nga akipiikinga enkwata ndagire gya kutemu ensonga zino oyinza okubanga okkiriziganya nazo oba tokkiriziganya nayo mukwano mpaku ndowooza yo mu comment section naye nganze bwe nkugambye nti sikkiriziganyiza na nkwata ndagire gya kutemu ensonga zino nawe njagala ombulire okkiriziganya nayo oba tokkiriziganya nayo kubanga abazadde batunulira nnyo abaana abo wadenga mama ayagala nnyo kimera olw'ensonga akiraba nti ye muwana ow'obulenzi gwalina naye ate alina kyagambye ndagire nti nze mu butuufu kyensinga okwagala kwe kulaba nga mulina essanyu nandibadde sikeera ku makya kubeera nti oyo nga Angela ye mukazi gw'ensiima abeere mu maka ga mutabani wange naye olw'okuba embeera eriwo olw'okuba njagala mutabani wange afune essanyu olw'okuba njagala tubeere bumu namala gakindeka nze n'ensalawo nnyigirizibwe which means nti maama nga maama ayina obulumi ku mutima bw'aba ayina obulumi ku mutima naye n'asalawo abubikkire ku mutima gwe omwana we obukutootya okukwasaganyiza otya okulaba nti maama obulumi obwo ku mutima bumuvaamu wano nonfundikira ngamba nti bamikwano ne bw'obanga oyina obusungu bungi nnyo eri muzaddewo eri omwana wo eri omuntu yenna beerako engamba gy'omugamba asobole okubeera nti afiiringa ekyo ky'omugambye rather than okumugamba ate n'oyongera kusajjula busajjuzi kuba mu butuufu senga nakimera tabaddeewo nze nno ndaba nti ndagire abadde ayise we yandiko mira yandigenze okwejjuukiriza nga maama agudde eri atandise kkola kikusambagala yandibadde takyasobola mwetondera yandibadde takyasobola fukamira maaso ge namugamba nti maama nkolaki maama nsonyiwa olwedde ng'amutuusizza okufeitinga so nti tulowoozenga nnyo nga tetunnakola kintu tukontrolinga nnyo obusungu bwaffe nga tetunnafulumya kintu kyonna ate tutunulirenga nnyo ebintu bye tufulumya naddala ku bazadde baffe ofukamidde weetonze naye omuzadde kigenda kumuva ku mutima oba agenda kukkiriza asigale nga ye akisibidde awo obutayagala kunyiiza era ddala bw'oba otunuulira maama wa ndagire ono ddala obulumi ku mutima wadde ndagire amwetondedde obulumi buvuddewo oba naye agenda kusigala ng'atudde yekka atandika okulowooza nti n'omwana wange ow'obuwala bw'ati bwe yeeyisa bw'ati bw'ali yakitinga bw'ati bw'akutta ensonga kuba nsuubira nti kimera w'ataba ate ndagire y'abeerawo ekisooka ye mwana omukulu ate ekyokubiri nti ye mwana eyandibadde azza omweki maama we kubanga naye mwana wa
wabuwala amanyi embera yonna esobola okubera oluni olu nze nkwebaza gwe omulabi wange ayekumira ku mukutu ogw'omusenene Wanyana Yugi Media akyensoko okugamba mukwano bera ngo subscribing tusobola okubera nti tutambulira wamu atera nakade okakonereko ddala okaje mu personalized okateke mu olu so do kyobate welabira kwe kubera nga o likinga video esobola okubera nga etambula nkwagaliza birungi byerere akume atakumira mpera mpozi kwe kugamba bahasolazi nti timu hasolazi mugamba mutya musibye mutya big up ekintu manyi nti mukikwasaganya kyonna kyekiri mbagamba nti kijja kuba kijja kugwa kuba tuli mu kisiibo manyi nti emirimu giba wuba nnyo naye mbagaliza ebisinga mbagaliza birungi byerere akume.